Don't talk about increasing when we... James Galuga Musinguzo omutuze weka nungu ya omi omutuwe mulimo ogwo okusitula ekirime kya majaani mu bitundu ebyo. Mu kiseera kino abalimi abasoba mutwalo omulamba be benyigidde mu kulima amajaani nga bagamba nti gafuna kiralu. Bano bategeeza Bukedde TV nti basobodde okwegobako obwavu omuli okuzimba amayumba okusomesa abaana n'okutandikawo pulojekiti endala omuva ensimbi. Hati najulugamu kyandeetera ku kwombeka enisho nkeki kandi yamategura kandi abantu obundi okukolesa abo mbikira amaju bahirira abana fizi baguzira n'ebishaka kandi nkolesa abakozi 10 buli zooba ahabwokuba nibo barikose kubyara amajaani gange namwe n'okutwaragwaha musinga a future whereby virtually every person in Kanungu district will be engaged either in the plucking of tea or in eucalyptus, growing eucalyptus to feed the factories, or in some other activity that is related to the tea sector. Musinguzi ya kugwendeza kubalimba nga yasawa ebima bibiri ebirongoosa amajaani gano nga kiva kunyunyutibwa abalimi kwe bayitamu nga kiro ya majaani amakungule yali ku 12 nga kati yali ku 4. Okulima amajaani mu kitundu kino kuyitimusa ennyo okuva mu 2008 Pulezidenti Yoweri Museveni lwe yakyalayo ne yeeyama okuba wendo kw'8 nga yaziisa mu kitongole kya Nazi. Mu kiseera kino basimye amajaani nga balina yiika isuka 1,000,000 ate nga bakyayongerako oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okubongera endokwa obukadde 3. Because we are going to plant 700 acres of tea, we got a loan from Mr. James Garuga, and we hope the president will assist us when he gives us a grant of 500 million. Galuga mukulamuza abakongo banadzi nga bakulembeddwa mwakikwira Dr. Sam Mugasi bakyaliddeko n'abalimi abalala basabye nadzi wakiri okulonda ekirime ekimunga kya kuyamba abalimi okwejja mu bwavu. So far, more than 10,000 farmers have benefited. When the project started, there were slightly over 3,000 farmers. Yomukungu wa Nadis Mugasi, ategeza nti bakugenda mu maso n'okutumbula ebirime ebyenja ulo. Ebirina akatale bunaina n'anenya abantu abaluma Nadzi, nditeina kyekoze. Kiba yambe nnyo wakuba kati wenjogera balina mu factories ziwera 3. Kati omulimi alima amajaani ng'ategeera bulungi nnyo nti ayina wagatunda ku factory ate ng'afuna bei nungi nnyo. Omulimu Galuga gwakoze okusitula ekirime kya majaani guwaliza gavumenti okumusaba atekewo ekyuma ekisunsula amajaani e Kabale n'ekisolo ebitabaddeeyo. Ronald Kalyango yakusakidde gwe n'okulabukedde TV.